omusajja banna. Nimukulaba. Ate wabadde ki? Up down masikwanja. Ogiraba ekisugu. Njiraba. Ate wabadde ki? Ndi wano nalwaddemu kamaso ka yulise. Bya final third ebyo. Ate bino ebisabo byammwe. Ndi wano era kyovola banewunya. Naye mu mukutandika TV neddaladala tendo obi. Mu mwalaba nti okutandika TV ng'ebizibu bantu bibayina mu mupiira. Tetulina bisaawe. Tetulina bawagizi tibali mu bisaawe. Kilabu zikaba ssente. Mune mutandika TV. TV ndoza TV tuje mutategeera bulungi mugaso gwayo titi ate tujitegeere tutya kati tunayogera ki olaba n'okusituka kisasobola kusituka lwa bisawo byammwe onfuna bulungi ate tulaba kati sawe je wamenyekedde kya FUFA ate kyani omupiira gwani sibwa FUFA ebisawe bifu tende bisawo bifu obuzigo tobera ku ground ebintu byoga bingi biba bingi ate bichali bingi nakugamba bugenge kusanga nyine bivuzo bingi jobe njyo kubuza nze TV njirabi radio tujuulira ne tendo ebisawe bifu aba bagizi bali mu bisawe ochegera kakajebe mwaga tukule tutya nze neze tendo ne FUFA president mugambi tulize na keke ninda bichi nga baso yange kutu serwa bisawe bulo tulaga ebisawe bifu se bisawe tu boss tendo ya tu boss ne FUFA president mugambi kulokuna Tutegeere omupiira MP FUFA president obuzibu obeera naye neto mugamba wakwato lwa mupiira obulobeera nga fetubona abona ne maso za 41